Akamira omubaana abato kasumbuwa olw'okuba nti tekaluma okusiiwa oba okumalako emirembe. Kazibu okuzuula mubaana okujjako nga weetegereza oba ng'ofaayo nnyo ku mwana omuto. Bw'oba omwana oyo azaaliddwa, olina okumwekebejja n'olaba emimwa gino giri kitya. Omwana ow'akamiro aba takkuta nga ne bw'omuyonsa otya, wayita akaseera katono ng'ayagala okulya. Omuwa ekyenkana w'amabeere takkuta ate ayonka akutula. Asobola okugiramu n'ayonka nga asangusa ng'agiramu kano. Nga aba akola bw'ati mu kaseera nga bw'ati. Kubanga era bagamba ti tokkuta olinga ow'akamiro. Emimwa gye giba middugavu nnyo bw'ogerageranya n'egy'abaana abawere. Nakayi Richard ne Bira Wanya n'abeebweyogerere bannyonnyola bati ku mwana ow'akamiro. Olina okumwekebejja n'olaba emimwa gino giri kitya. Wano waba waddugavu, ekyengulu n'ekyemmanga. Bingi ebireeta omwana okuba n'akamiro ng'endya embi mu bakyala abali embuto n'okuyoyaayoya ebintu ne batabifuna oba ne batabirya ku bikkuta. Kamiro ako kajja bwe kati endya gye walyangamu. Endya ye gye yalyanga nga takkuta, buli kaseera kwegamba nga awanka wanka. Lwaki onaagamba nti era onjagadde kulya ku nyama naye nyama teriiwo oba nkoko oba egi naye era tewali. Kati nekibeera nga ki otutte tayimu eyo ekintu ekyo tokifunye mu ki mu budde wekyagaliddemu ate okifunye leeti. Akamiro kajjanjabibwa ne kawona ng'oyinza okweyambisa emmere ya nnamunye. Oddira akamere ka nnamunye wansi n'okasima kati keekano kati n'okakwata n'okateeka mu kyogero ky'omwana. Kati bw'oba omunaaza kw'osooka ng'okamuyisaako ekyengulu bw'oti ekyemmanga n'ekyengulu bw'oti ng'ogamba nti ŋŋema kamiro. Osobola n'okukozesa essanja ng'olyokya n'oluvannyuma evvo n'oliyisa ku mimwa gy'omwana. Ekeza eno awasooka eno kati n'ofunako ki evuliri osobola olikwata n'okira ti n'olimusiigako kuno bw'oti ku mimwa kuno ne kugikundi kiri. Osobola okweyambisa obuganga bw'ekibiriiti ng'obwokya n'obuyisa ku mimwa gy'omwana. Bwe biba bibuze osobola n'okwokya olusansa nalwo olukola bulungi.